Basebo ne banyaba amawulire amatuufu gali nti gavumenti ya Museveni eya NRM si eyagulidde bannayuganda tiketi. Okunoonyereza kukoleddwa UAE eyatadde bannayuganda eyatadde abafirika bonna buli omu adde waabwe n'eteekawo n'ekyusa n'amateeka amapya. Gavumenti ya Museveni si eyagulidde bannayuganda tiketi mwenna babadde babyogera si eyaguze yadde 10 tiketi ezaaguliwa zaakoma ku Bobi Wine ne famire ya Nu. Sawa ya leero ekiriwo ku bannayuganda abatuuse ku kisaawe Entebbe bawambiddwa bajjiddwako paasipooti zaabwe ne bajjibwako n'ebipapula byabwe. Gwe wenna munnayuganda ng'obadde oyinayo omuntu ogw'osuubira leero okujja muwambe. Ensonga zitegeddeko ezibawambisizza kwe kugezaako okumanya buli mwana bagezeeko okubawandiika bababuuza biki ebyakwata biki ebyakwasisa musango kigo wakola kampuni kye yakutwala basobole okuvaayo n'amawulire bageemu olweggulo bagambe be bano abaana betwaleese naye ng'amazima abazzi babadde tebabamanyi. Sawa ya leero bannayuganda bali sitaaka ennyonyi gye baalinnye temubadde yadde akazi yadde akatunda. Okuva we baabatutte enjala eri ku bali bali kulaajana abalwadde be baaleese. Tukuba omulanga mwenna mwenna bannayuganda ebyo byolaba ebigenda mu maaso bebo bannayuganda bawambiddwa ku kisaawe Entebbe babaawuddemu. Babaawuddemu abalala gurupu endala balina gye bagikwatidde n'endala babawambye babaggyeko byonna ebiboogerako. Abaana bali mu kweraliikirira bannayuganda bonna be baleese bali mu kutya okw'amaanyi. Gwe wenna ayina omuntu wo osobola okugendayo ku kisaawe Entebbe n'omulabako. Bali sitaaka tebalina yadde 10 ekibajjawo okubazaawa mu maka mwe babeera. Babagambye nti balinza okubasuula mu paaka senga bamala okumanya ebibakwatako gavumenti esobole okugamba nti yeyabaleese. Naye nga gavumenti ya Museveni tenagulira yadde omulema tiketi tenagyayo yadde ekitundu ky'omuntu. Kye njagala nkubuulire munnayuganda ndaba era ebyo byolaba byebigenda mu maaso baabo bali sitaaka ku kisaawe Entebbe. Kankomewo mbabuulire ebidda.